Nkwaniriza nnyo mu programu yaffe kkooti y'amaka olunaku olwaleero luno. Mbalamusizaako nnyo abalabi baffe aba Star TV ne mbeebaza gyonna gye musobodde okukolako olunaku olwaleero. Ayina obuzibu obuteebereka nkusaasidde nnyo mukwano gwange. Embeera gwenyigiriza mu ngeri emu oba endala nsaba Mukama Katonda akusaasire. Omulwadde saba Mukama Katonda akunyiga ebiwundu akuwonye. Abasawo mwebale kujjanjaba, abajjanjabi mwebale nnyo okwerekereza otulo twammwe, obudde ne mutubeererawo ffe ababeera abalwadde, ne musula obubi, ne mulya obubi, ne mutwoleza engoye. Tusaba Mukama Katonda abaddizeewo. Abafiiriddwa kitalo nnyo, kitalo ddala mikwano. Kitalo nnyo abafiiriddwako baganda baffe, mikwano gyaffe, enganda, abaana baffe, bitalo nnyo, bitalo ddala. Saba Mukama Katonda abasaasire, abagumye ate ne bannaffe abatugenzeeko, emyoyo gyabwe agiramuze kisa. Mukulike eyo gye muva okupakaasiriza. Abakyali makubo abatambula ng'osobodde okweyungako ku YouTube, weebale nnyo, weebalire ddala. Eyakatuuka ewaka ate n'abeeteekateeka okukola kubanga waliwo abakola ekiro. Agamba kamala okulaba programu ndyoke nziruke ngende nkole. Mukulike eyo, sente muzifunye. Sente zibuze naye tetugenda dufuula luyimba. Ekigambo tekigenda kusasula school fees. Ekigambo tekigenda kusasula bills z'amasannyalaze. Tugenda kufuba bufubi okulaba ng'ekigambo tukiteeka ebbali, ne tulwana masajja, ne tulwana makazi. Ababadde mu Kampala tulabye ekire ky'enkuba. Kibadde ky'amaanyi ddala, weewaawo nga kyonoonye ebintu, puliddeyo ebizimbe ebigudde, puliddeyo omwana akulukutidde mu mazzi ne bode tebannagiraba. Enkuba tugyagala, naye Mukama tukusaba ogituwe nga teyina busungu. Tukusaba ogituwe ebeere nnungi ate tuleme kujeevuma ate n'ogituwa mu byalo kubanga ffe tusaba Katonda n'awulira. Ebyalo eyo bagyetaaga nnyo ya Allah okusinga mu kibuga wano kubanga mu kibuga tuyiriba, tuteekawo akatoge kawungeezi, tufumba obuugi, tutunda obutunda, tukwegamba mu kibuga enkuba y'omugaso gwayo mutono ddala ate nga bwejja ejjambi nnyo ddala neetukosa. Nsaasidde nnyo mikwano gyange beeyisizza obubi, mbasaasidde nnyo, saba Mukama Katonda abasaasire. Olunaku olw'enkya luyinza okubeera olulala, sente ezibuze olwaleero, ate Mukama ayinza ozikuwa ddabo n'ogamba bannange, mbadde mmanyi nti kino nnaakiyitamu ate n'okiyitamu. Buli lwakutaano ku ssaawa nnya ez'ekiro tuba ne pulogulaamu yaffe kkooti y'amaka we tukulagira ebiba bibadde mu musomo. Wetukulagira ebibaddeyo, abalwadde, obuyambi, byonna ng'omusomo gwa mulongo bwe gubeera. Naye olwaleero tukyusizzaamu. Friday wedde twalina omusomo gw'abaana ensambya. Neebaza nnyo abazadde abaatuwa abaana. Mwebale kutwesiga, mwebale kunjagala, mwebale kunneesiga. Omuzadde akwata omwana w'ekyenda kye n'akiwa omuntu alina okuba nga amwesiga nnyo ng'ate amwagala nnyo. I don't take it for granted. Kaga sikiyisaako maaso, sikitwala nga ekitali kya kitiibwa. Nedda nkiwa nnyo ekitiibwa, nasiima nnyo, nasiimira ddala. Abaana baali bangi ddala, abaana baali balungi, twayambala bulungi ebyeru nga bwe twagamba, nga tusaba Katonda atusaasire. Tusaba Katonda atuteere ebirungi. Tusaba Katonda asumulula abaana baffe. Tusaba Katonda ebikyamu bye tumanyi ne bye tutamanyi ebiri mu baana baffe bigende. Twebaza Katonda era tukakasa nti byonna bye twasaba byatuukirira. Naye twasangamu obuzibu bwe butuleese olunaku olwaleero. Mwatuweereza abaana tubagunjule n'abagunjuzi abangi bwe twali. Buli omu yalina department ye, era buli omu yali akola omulimu gwe, era buli omu yali asomesa nga bw'aba asobodde. Ebyali mu musomo gye twandiise outcome, ebyavaayo bye tuzze okugabanako nammwe olunaku olwaleero. Abatudde wano tetuli bamanyi, sife abasembayo, tuzze okugatta amagezi nammwe,
tulibetegefu okuwabulwa namwe mwegatte naffe tusomese kubanga tukulize wamu abaana nga bwe twabakuzanga. Gwe bw'osuulayo ogwa naggamba ne weesuulirayo ogwa naggamba n'ogaba omwana ayonoonesa oba wa neighbor tebinkwatako muganda wange bikwatako mwana aba anywa enjaga ababo bajja kugiraba mwana akanyuga ejjinja kubanga ye musamaavu tebaamufaako lijja kuba endabirwamu yo mwana bafulumya ebigambo ebitayisika mu kamwa wallahi owuwo gwe wakuza obulungi ajja biwulira ne bwana abatabimanyi nze shamira mbuuza nnyo mami kino kitegeeza ki ogenda muddamu otya kitegeeza omwana oba ali mu nnyumba yo oba tali mu nnyumba yo oba olina bw'omuyita oba tolina bw'omuyita abaana tulina bagunjulira wamu saba okubanjulira abagenyi baffe abali mu studio olunaku olwaleero maama tukwaniriza saba oyongeza ku ddoboozi amannya go n'ogy'osinzidde gy'ovudde okujja okubeera wano naffe mbalamusizza nnyo abatulaba era abatuwuliriza amannya gange nze Christina Joyce Mpanga Senga nyongera okwebaza nga mulongo bwagambye mwebale nnyo mwebalire ddala kusaayo mwoyo kutuweereza baana nange mwakola omulimu gwa ttendo naye era nebaza nnyo okusingira ddala mulongo enteekateeka gyateekateekamu n'alaba nti abazadde tubabuuliridde ekimala ate n'afa ne ku baana ekyo nkyebaliza ddala nnyo mulongo nkwebaza webale kulowooza ku bantu ba ggwanga lino webale kwagala ggwanga lyo amina ennyabo Senga Mpanga nga bw'omuwulidde kati nsaba okwaniriza omukyala asembayo wali amannya go maama amannya gange nze Amina oba Amina ekireka nebaza oba ntuuka okusima kwange eri mwenna abawaddeyo obudde mukooye buli omu ava kuzoganya naye ne musalawo nti olwaleero oba essaawa zino mugenda kubeera ku Star TV okwogerako nammwe twejjukanyeemu tulabe ensobi zaffe naffe ng'abazadde we ziri bingi n'olwekyo buli omu abadde alina kyakola tusaba tukwasize wamu tosagasagana tukubuulire gye mwatutuma twajjayo ki twasangayo ki tubaleetedde ki kyetubaddiza olwaleero awo nno ebigambo byebyo ebigambo by'abaana nze bulijjo abammanyi bwe mba ne show zange sitera kuba na kintu kyonna kye nsomako oba kye njogerako n'ebino ebigambo si byange era muzadde munnange tonyiiga nyina omuntu omu yaŋŋamba nti buli lwe bakubuuliriranga ekintu ne kikunyiiza n'osunguwala manya kituufu olina kwetereeza bwetereeza naye bakugamba nga tekikukwatako osiga babagambyeko kubanga tekikukwatako kati kino tonyiiga mu bufunze mulimu ebigambo ebiyitibwa ku ebiyitika ku mpewo n'ebitayitika ku mpewo omulongo Babirye Sarah bwe yali asomesa yabuuza ekibuuzo kye yali tasuubira nti kigenda kuvaamu ebintu bingi nnyo yabuuza lwaki mutulimba baana mmwe lwaki mutusaagirako lwaki mutufuula abasiru mulowooza tetwasoma ne babagoba nga mukoze ebiyisa ebibi ne mugamba babawayiriza ne babakuba nga bababonereza ne mugamba abasomesa tebabaagala ne mutubuzaabuzaawo ne mutuggyako ssente zaffe lwaki mulowooza nti tetwasoma mulowooza tetubaagala mulowooza bwe tubabonereza tubatulugunya nebetuma obutabo obuliyo n'obutaliyo bannanga abaana ne bawanika emikono bazadde baffe kyekibuuzo ekyasooka bagamba tubalimba kubanga muli bakambwe tubalimba kubanga temutufaako tubalimba kubanga temutuwuliriza tubalimba kubanga mutuwaayiriza tubalimba kubanga mutuvuma bwe nnaakugamba amazima ogenda kunvuma mu bantu tugeze maama nduddeyo mbadde nzannyamu ogenda kunvuma buvumi kati kannimbe ŋŋambe ti nsanze edduuka balikoze eki baligadde kuba bwe nkunnyonnyola ne mbagamba ng'ekibuuzo kigaziye tulina mpisa mbiki endala
Ebya abaana alaba Star TV musomo gw'abaana tujja bisazaamu. Kubanga ojja kulaba omwana wo omunyiigire oba neighbor ajja kulaba omwana wo agambe omwana wa gundi kiyayogedde kirabika maama we kyakola ki kati najjeemu emikono egyo n'oku omukono oyinza okugulaba n'ebyayogera tojja bikola ki era nsazeewo nsooke nzije twetereze ffe abazadde ng'omusomo gw'abaana tetunnaguba wamuba mu bujjuvu abaana baffe baatugambye kubanga eno sho ya love ya kwebuulirira ya kwegasi ya mirembe era tujja kutandikira buli omu w'anaayagala abaana baffe baatugambye nti tugamba bamalaaya kyekigambo kyabadde kinene naye mbuno ffe abazadde ffe tusinga tubalaga abakyala abatali bamaama baabwe tubalaga abasajja abatali bataata baabwe ne mbagamba awooba nange nabawolereza nno ne mbagamba bannange biba bigenze bubi nga nze nyino ne bagamba ate omulala ate n'omulala ate n'omulala ebibyo byokka maama bye bigenda obubi eba ebibyo byokka taata bye bigenda obubi tusoma n'abaana nga bo bazadde baabwe baweddinga nga bo olaba couple good couple naye mu olumu muganza under age betwandiise ba brother guli omusomo nno gwabadde gw'abantu bakulu eyo ne tuvaayo tukyusa olupapula sinnaba kukyusa katugenda kusookera senga mpanga ki kyetutakoze nga ffe abazadde bingi bingi ffe nga abazadde betutakoze bingi bingi ddala ekisooka mu byonna tukoze nnyo emirimu egivaamu ssente netwerabira ezzadde lyaffe abaana tubalekedde abakozi abaana tubalekedde ab'emiriraano nkuumiraakaawo ngende wano nakomawondese mbufumbye mbuli awo abaana tubalese beetwala bokka beekuzizza so ffe wetwakulira abazadde tebaasobola tussa mikono mingi gitukuza naye kati abaana bakulidde mikono mingi ate nga n'emikono egyo si mituufu empisa eziri mu maka ago gy'obolesa omwana mbi si nnungi nnyo abaana bagamba oba baatugamba nti abazadde tebafaayo omuzadde akeera ku makya n'agenda akola tamanyi mwana by'agenda kulya tamanyi bw'agenda kutegeka waka abaana beetegekera bokka kati balinga bantu bakulu abazadde naddala abakyala bannange tufeeyo nnyo tukiweeyo nti abaami bakola naye abakyala tufeeyo wadde tukola ssente naye tufiise ng'akadde oba olunaku lw'otulako mu baana bo bannange nze nnali mu baana abakuzeemu naye ekyali eri bannange kinene kinene nnyo tujja babuulirako ebitono twaliyo ne munnange ono naye abaana baffe balwadde senga tugende bugenzi mu maaso tugenda kandi tujja kuddako emabe abaana baffe nze bennalimu nasooka twasooka ne tubeera mu bakulu nga wendi ebyo ebyokulimba tibabalimba kubanga bw'anaakubuulira amazima tojja muwa kye yeetaaga n'afuba okukulimbalimba afune kye yeetaaga naye ate bw'aba akulimbye omuzadde ofiirwa olina bingi by'ofiiriddwa nze mbadde ngamba titufube ng'abazadde okukola omukwano ku baana baffe okusinziira ku myaka nga gye balimu obukambwe obungi tebukola kituufu nze nga nze nnakolako obukambwe nalina omwana ng'asoma kamuli n'asoma bulungi n'agenda ekyambogo ku gavumenti bwatuuka ekyambogo ye yali ayagala kugenda Kibuli kubanga mukulu we gye yali naye ng'obusobozi butono n'atuuka eyo n'akola by'ayagala n'enkuba omwana ng'ayagaana okugenda agamba ye lwaki tebamutwala Kibuli ngaate naye yakola first grade paka lwe yambulira ekituufu n'enkendeeza obukambwe ne mutwala mu ssomero enamuteekamu yakola first grade ne mujjayo ne muteeka emmengo n'avaayo n'agenda Makerere ku gavumenti naye ng'obukambwe buli obuyitiridde obwembogo mbukendeezezza senga mpanga nze okutya kwange we kuli my worry is tuyina obuzibu tetugenda kusobola kukuza baana baffe nga bwe baatukuza tekikyasoboka naye tufube
Kubanga tufube fenna tuli bazadde wano balunji olwaleero okusinziira bwe twakuzibwa nze mulongo sala bakumeidi waka naye ate nga ky'omukisa mamanga yali akola akola bambi asiika bupaani biki ebyo naffe ne tukula nga tulina kumuyambako buyambi nti nze ne bwe mba nkola emirimu gyange be nkoze nabo sipiidi yange mugimanyi kuba nakoleranga ku ngolo papa kino kimaze kino kimaze nze simanyi waliwo yangamba mbusinga tebyali bya TV ndoza ne ka make up sandi taddeko nze simanyi kubeera mu ndabirwamu nga waliwo oba omwana gwobaga muno nsiga lipstick okiwulira naye kati twesiiga batulaba oyinza n'okuba nga wakafuluma bwoti Yes, you can be baby. You want to see that? Naja Yakasero, to be taken Bussero. I love you, Nakola. I got a gentleman. Take two love you and you to Kuanga Vana for the two grand Aksola Bakuzanga with Wakuziwa. Can I be mutu be an enye? May I tell you when I go see Musango Guafen, your singer? But why are you to Zari Davasaja Vataina Kubanga naye kambere ku ludda lw'abazadde katono. Tuzaalidde abasajja abatalina buvunaanyizibwa. Kyedda bataata baffe baalabiriranga bamaama baffe nga n'ensuku mwe batema emmere weeziri. Ng'omuzadde ne bw'aba ayenjedde bamubuuza ne bakulu banne mukyala kazibwe. Ovaawa. Nga mu butuufu. Mwalina okujja ekibalabirire mwanyiziri waka. Era ng'okutambulako. Taata yakwata ekikapu n'amuna. Tugenda ku muzikiti, tugenda mu kanisa, tugenda mu kereziya. Tuba tukolera bwerere kubanga bwogamba nti okolerera baana ebisasalalo ebifaanana bwe bityo oba okolera bwerere mulongo tuyise mu bintu bingi mulamu bwensi naye omanyi kye bayita okubuulirira omwana mu luganda bye bakiyita bakiyita kuvuma kuba kuvuma kati abaana bano be tulina guno omulembe Omanyi lwaki batukyayi. Omanyi bawabira lwaki bawabira abazadde. Tuli bakambwe tetubafaako tubogola. Twezira abaana b'ennaku zino beezira kumugambako. Gwamugamba ekituufu nti ajala. Walesaka waleka komunda tebayina kalekawo. Tukoza ne tukateekawo. Mama mubi. Mama kyanjagala. Wali nga sigwa omuzaala. Ne woba omuzaala. Ne woba muzala nze mwala wange yangambako lunaku lumu nangamba mama tanjagala olw'ensonga ayinawo gwayagala naye ng'ageraageranya ow'emyaka ena ku yo ow'ekkumi n'omukaaga ne mugamba nkwagala naye kyenkuteekateekera kirala kye nnakuyitamu eky'okukwata nnusu ekikumi nkwesuiti ogenda ozannye nga wano waliwo ayoza ebintu ekyo kyakola ki kati gwe nkuteekateekera kintu kirala banabaana b'omulembe guno tebaagala kuvuma tebaagala kubuulirirwa kankyogere nga bwe bakitegeka kuba nabo ekyokuvuma tebakikola ki tebakimanyi tebabuulirirwa n'omugamba naye gundi ekikutwala mu banneiba n'osiibeyo n'oleka wano ewaka nga tewali kikoleddwako bannanga omukazi yakyawanze alabika tanzaala n'omugamba naye muvaawa tagamba bw'atyo agamba mukazi atubonyaabonya nga siyatuzaala babyogerera ddala naye nga tukola ki kale mwatu bawabira abazadde kwanange ndi muzadde tetubaagala tubaboggolera naye maama nakitto gwe n'olema n'okwala obuliri ewuwo gy'osula yadde okulongosayoko ku myaka kkumi n'ena onsuubira okujja nseko anti amino omwana oyo tagenda bikola kuba tewamuteekateeka kubikola tewamuteekateeka kubikola nabo gyebali naye kati nze bw'omusindikira mulongo mu lunaku lumu olowooza ngenda mukola kinga gwe yakulema mwe abazadde abatulaba ffenna ne mulongo kubanga bye twogera saagala munyiige njagala mutegere naffe tuli basobya wabula ensobi ffe ze twakola ze saagala gw'omuzadde atannazikola ozikole ki ozikole gw'omwana akuze young mother ayinza okugamba nti ebyo byaba azaddeko naffe twaliko abatonga tetunnazaala naye twazaala bye twakola mu kusobya bye tayagala osobye
Ami no mulimo gwo takola ngo mwana wa myaka 3 ena 5 mukaga musanvu. Au wagulubire nnyo mu wino waddukiranga nnyo misomo gya mama Sara esimu evuze omwana muteke wano awo omwana we yayononekera awo omwana we yayino kugambibwa awo omwana we yayino kuyigira okulya abasadde twefudde busy tugaana n'okufuna obudde obw'abaana fedda twatuulanga ku lujjuliro kale mwe muteke ku dining because mwesobola naye twainanga table manners oba empisa z'oku lujjuliro omuzadde wange lwaki nkunenya nti ndi mabega w'abaana baffe olya foko oli kusimu olisana kono hello mustowa ba balese batikudde encha kumacha mpa kumazi kati omwana wange ogenda mugamba otya tebogeranga balya tebaswankula tebatunula musowani ya muntu mulala te okonsentratinga ngolya wallahi ngenda kutuza nti omwana oyombe mugambe amina waddo ogoleleza abazadde then ekyo kubiri ngenda kuba nchaje mbagambe mujewo mu parking ngiramu mfulume ngende kati aba naba badde batuddeko obulungi bagenda kuchusa enchula bagenda kuchusa amaguru olwo maid taina kyagenda kubagamba tewali gwa kanyini muzadde munange bwoba obogolera omukozi omubogolera mu ngeri etawa kitiibwa nga n'abaana bo tebagenda mmuwa kitiibwa nze tonkubira ku mwana wange nze omwana wange wamusanga wano nalinda bya abakozi abalinga abakusinga nze omwana wange ojja mmuleka woogende omaze okubyogera ogenze ku rediyo okusoma ebbaluwa anti agambye shamirawo mwana gwe tuula bulungi ajja mmuddamu ndoza mami bye yagambye tewabiwulidde manya ekyakuleeta twali tulabye ku anti Joyce twali tulabye ku anti Gundi nabanyumizaako wadde tuli mu bizibu nabanyumizaako ono amina yamumanyi ka anti kange bambi nayina ka anti owakanga nategeera luvannyuma nga nti waya zaako sinterevu olunaku lumu bakagamba yogera mpola mama Sara aba yeebase tayagala mubukanira ngabadda mwe yeebase awulira bwabawulira vayo tukole emirimu okusinga okwefuula nga yeebase nze yansobera mama wammwe agamba agenze kwebaka naye oluvaayo yatandika gwe anti obadde oyogera kino gwe obadde oyogera kiri n'ogamba oba lwakyalimba nti na ntiyebase ntuse ku anti oyo kuba mujjukiddemu engeri gye yadiiringangamu n'abaana era abaana be basooka okuŋŋamba nti naye mami anti gundi ono olunaku lumu namugamba anti nze engatto zange ne oba tuziggyeeko ttaka wansi naye ezaddadi olina okuzijjangako ettaka wansi n'olyoka oziyingiza naye ngaettaka livuddeyo ki kati bwe kajjanga akagamba anti engatto zange nga tuziggyeeko ttaka wansi naye bannanga abantu oba mwagala ki gwe omwe yangambe zo zirekenga wali ntekekenga ezaddadi ate gwe omu olunaku lumu nga nkagamba kaali katono be kati kawanvu anti njagala akateteeyi kange ka bbulu kaliko obumulimuli kobo mpaka emba nyambala najja nangamba ogambye ki akateteeyi kange ka bbulu kalimu obumulimuli kanjagala okwambala olwaleero bw'abazigo lulina waziwanika wenzijja sooka oyambala ezo zonna ozimalewo yakangambe so abakozi bano tetuyina bba weebuula mubaana tetuyina bba isaamu maaso tetuyina bba lengeza nze nafunanga engeri y'okwogerangamu naye kuba namanya nti akyaliwo okutuuka ekiseera kye naasalawo nti akole ki nti agende eyo example gye mbaleetedde nti tusanganafe obuzibu ne bameidi olumu naye jjukira yaleero omwana wo yamusigaza byonna by'omuboggolera omwana abiyiga yensonga lwaki omwana oyo naye ekiseera bwe kinaatuuka ng'alina emeidi agenda kukolera ddala ddala nga naawe bye wakola ki nga bye wamukolanga soka kati mbadde nziramu ekya amina ti ensobi z'oli mu kunenya omwana wano ensobi ezo wayina kuzi wayina kuluka mwana ono toyinza kuŋŋamba nti nsobola okukkiriza omwana ewaka oba okumukuza n'atuuka mu myaka ebiri
esatu, ena, etano, kumi kumi netano. Kati tuina chetu ogedi. Kati wachale meduo koze mpale ingaze mwalabie mwusomo. Bagana, ye fulanti tebi mkwata ko. Eriono mwana akula nga yeye elabange ero mwana. Ngobula mbuge enda masa akula. Era mbuge mfude ngo mwana. Na ye. Mbuge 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 Nze subira nti abazadde b'ennaku zino tebali nga abaffe. Oba bazadde golodi. Mwana wange wa kiso. Omwana wange wa kiso, omwana wange yanuma nnyo, omwana wange obwana muzala ntya. Ate obyogera omwana awulira. Ali awo, n'abaaba alya ku nkoko n'amukutulirako. Kati naye n'azimba. Nawe nnyina okugenda omugambako nti mwana wange mpale bajoza. Awulira nga byomugambye ye mwana wa kiso takole ebyo. Songa bazadde baffe tebaatukolanga bwe tutyo. Omwana olwayingiranga nasale. Ng'oteekwa okuva mu kinaabironga empale njoze. Bulungi. Naye abaana bakulu naye bakyafu. Bakulu. Abaana bakuze naye bakyafu. N'omugamba lwaki wajjidde mu mpale. Awo ku bukyafu wennyini we mba musooka. Lwaki wajjidde mu mpale y'ebituli. Naye ate ng'omuzadde asobola okuwa omwana. N'asiba enviiri eziriko n'obuumu obulengejja. Era teri muzadde ayinza kuba nga yatuwa mwana nga tasobola kumuwa bulitu obwo obutonotono. Nga enviiri zirengejja. Era n'omugamba gwe omukyafu bw'ati enviiri osiba zaaki. Nnyina gwe nasanga awo ng'alimba nga ndowooza tayagala mukwata ku mubiri nga yeemanyi obukyafu. N'angamba nti ali mu periods. Amukamba tofaayo. Jangu tugende tuyina gloves. Kyokka omwana teyali mu periods. Era basinga tebaali. Naye nga akulimbalimba oleme kutuukiriza ky'oyagala kukola. Era buli eyayogeranga ekyo. Era bannange abazadde bannaffe. Bazadde bannaffe tubakubiriza abaana twabalaba. Y'ensonga lwaki tuli wano leero. Kino tukyogera olw'ensonga nti abo omuzadde yakimanyi nti yasasulira omwana ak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 
Omwana wochali. Naye bannaffe abasasula. Beebale nnyo mwebalire ddala. Naye kye twalaba tuteekwa okukwasaganyiza awamu. Nsaba okubeebaza n'okubeera. Abaana abo tubatereeze. Abaana balwadde. Omuzadde akungiriza omutwalo gwasasudde mu ssomo naye nga gugenda mumutaasiza omwana w'obulamu bwe bwonna. Fena twagala okusanyusa abaana. Simanyi we tugenda kiyisaawo. Okimanyi nti abaana baffe beeremaza. Sikitegeera. Mu kugenda ewa Senga balinakamu. Kitwala ng'obulema. Ati olumu abaana baba ba misleadingibwa. Babeera baawubisibwa. Ate n'abaana n'okuwolerezaako abazadde munansonyiwa. Omuzadde sibona nti baagala abaana baffe ennaku zino. Omuntu gwe weesiga gw'olowooza nti ye Senga ye mulamu ye muka mwannyina wa bba wange gwe neesiga. Yayinza okuba nga takwesiga nga bw'okirowooza. Gw'oyinza okugamba nti nno ono mukwano gwange kamuwa omwana wange. Yayinza okuba nga so mukwano gw'alina gy'oli. Kakati gwegwo abazadde bajje ekintu kino ku Senga gwe tutakolagana naye. Kuba nze nkimanyi nti abazadde bangi tuyina abaana nga Senga abamu tomulabanga nako. Ekyo bwe kiri. Kati ekyo tukiveeko. Tunoonye abantu ba Senga. Tunoonye bamulongo. Tugende bamulongo omwana wange njagala kulaba ali mu mbeera atya. Ddala okuza ki ky'okuza nga tokitegeera. Abazadde mbagamba buli mwana gwe twalaba nkugamba kino gwe omuzadde ataasobola abamu balema nze bwe nakitwala nakitwala nti bulema kuba omuntu ogamba nti engalo zino zirina kubaawo nnya kubaawo ssatu era twamugambanga ekyokukola so abasenga tetubalina buli kimu kyafa buli omu yeekengera munne tukozesa omuntu gw'otayinaako luganda gw'otagenda kwekengera akulabye olunaku olumu akulabye ennaku bi naakubuulira ekyokolanemusiibulagana n'akubuulira omwana mulabye ali mu mbeera bwati yeetaaga kino tukolerera ki baana tukolerera baana abo bennalaba mu ssomo mulowooza twandiyonoonye obudde buno ne tuva ewaka buli omu najja n'atuula tusonyiwe okwogera n'ensonga zino abaana abasinga bakozese ekyo nakugamba onfiireko nnyo ku ekyo abaana abasinga bakozese ate bato tetumanyi saba okutegeeza abazadde ebigambo bino bibadde binnuma mbadde nnyina obusungu bungi nga nnyina n'obuzito ku mutima ababadde bampuliriza ku radio wiiki eyo yonna ndooza mbadde mumpulira nga nninga omuntu ayagala okwetikulako ekintu bw'ontunuulira bw'oti mu maaso ngo mmanyi feesi yange osobola okugiraba nti ezimbye
Tazimbye lwa kuba nti omwami wange omulungi alina kye yankoze. Tazimbye lwa kuba abaana bange bansobezza. Tazimbye lwa kuba ku mulimo gwange gwe nkola ku Star FM nti mukama wange Charles Wan Kasensua oba manager wange wa Star TV nti alina kye yankoze. Okujjako nga toli muzadde. Nga omutima gw'omulala nga toyina nagw'okuzizza kuba olw'okuba nga toyina biological daughter oba saaniwo ninga olina abaana b'okuzizza nze kyokka kye nasinga okuzitoyererwa mu musomo be baana confessing abalenzi nti bakozesa baganda baabwe ddala nasooka n'enkiwulira ng'omwana akyogera Katonda yampa okuguma okuguma okwo nkufunye okusinziira ku experience okuba okuyiga tekuggwayo naye oba obiwulira nti ba anko baharasinga abaana babakwatakwata naye nga tonnafunayo nti kituufu nga tonnafunayo ebyaba taata byonna nali ŋŋamba ebyo byebanywera omwenge ebagira kweka ne weegumyagumya omwana najja naŋŋamba nti mami nsaba kuyiga ku stopinga kubeera na bato bange kati ne mugamba mangu kiki ne mugamba nangamba nze byonna bye bakola mba nze omutima gwange gulowoozaamu birala ne mugamba akakozesa bameka nangamba babiri omu wa myaka 16 nalala wa myaka 14 ne mugamba boogera nangamba nabagaana abagamba bwe banaayogera nja kubasalako obulago natuko confessing nti ono omukulu mu tekikyali kizibu kye kati naye amunoonya nze nayimukawo nali nyambadde engatto we nazireka nayimuka ntagala tagala nga noonya obo kati naye oba nali nnoonya ki bikutabula ninga yali anoonya omuntu oba ngambe kaaba obwongo bwaddukira kubange waka anti ffe twewonaganyamu gye twali ne Senga nga tugamba naye abaana bato bano ani abakozesa mu nsonga z'ekikulu bwe ziti baziyita munani ave waka mulimu gw'olaba nga kali innocent nobuuza yali ani oyo kyokakozesa kola kino nga kakola bukoza kola kino nzeera lwakuba budde bwe bwabuze amina nabadde njagala y'omusomo gw'abakuzeemu bokka nabadde njagala kumi nedda amina abaana baffe bwe tulowooza nti bato bamanyi bingi bye tutamanyi nabadde njagala kumi n'ebiri kale bw'abiwulira nga tabimanyi abye obikula omwana ng'ennemwe giyembwamu naawe togirabangako nomugamba niyakulagira okulamu bino obikolerani naye kuba ebimuli naye nga yeekoza obumuli yeekoza obumutima awusenga wandimpise naye nange gye nnali nze omanyawo we nabagambira natuuka ekiseera ne ngamba abawala bagende wa Hajati Madina bagende wa mama Nase bagende wa bakansalaz abaliwo ne ngamba njagala mwana mulenzi yekka ng'oloba nabaŋŋambyeko abalenzi mpulira saagala kigende bwe kityo muzadde munnanga abaana baffe batuzannya obukodyo abaana baffe bali innocent balina feesi ze batulaga ne balaba ne ku TV nga balaba abekisinga ne bagira bati ne wallahi nga byonna bye bakola ng'ayinza n'okugamba munne abo tebamanyi kwekisinga tugenda kuwummulamu katono nnyo tukomewo tusaba omuzadde waffe yenna atambula naffe otuweereze SMS okwongera okwesomesa n'okwebuulirira ku ssimu yaffe wano gye tuyina eri 07 11 334 osobole okutambula naffe mu programu yaffe okutuwabula okusomesa n'okulaba ffenna engeri gye tuyinza okukuzaamu abaana baffe eyebyava mu musomo gw'abato ogwali ensambya ku sharing hall saba okweyanza abazadde bange era siyinza kukoowa kweyanza olw'okuneesiga ne mumpa abaana abangi bwe bati neebaza mukama katonda nti abaana bange bonna nga mwe mwabampa yabatambuza bulungi nga baddayo ewaka ekyo kintu si kyangu abaana baali bangi ddala nze kennyini natuula mu kisaawe paka abaana bwe baafuluma ekisaawe ne baggwamu nyabonze nkwebaza n'okubawa ekyemisana abaana bonna baalya ate nga balidde bulungi anti Senga bw'otunulamu ekintu olw'ekintu ky'okola ng'okoze bukozi ku lwa Katondawo wakati emmere yali ya 15 soda wammeka
Soda ba walukumi. Silver plate gye baliramu ya lukumi. Owulira. Ejiri ya bitano. Omuchere kati n'amatoke n'akammonde n'enva. Bye by'olukumi mwe bitano. Naye ate nange nenene nyamu emmere gye twasooka okutegekera abaana teyamala. Ya twaddamu ne tufumba naye ekibiina kyo tukyogerako Senga. Nze eva ekibi nkyogerako. Naye lwakuba enteekateeka eyo yali nti abaana abamu basooka ne balemera ssente. Ne batatuwa bulungi kifaananyi kya muwendo ogugenda okufumbirwa. Okufumbibwa emmere. Akati tugenda okugamba nti laba abaana bongedde okusasula lunch etuuse nga ekibalo kyaffe kikoze eki. Naye olunaku olunaddako oba omusomo oguliddako omwana ajja kusasula nga ssente z'omulyango asasule nga n'ez'okulya. Omulundi gutya era ne bwe kiba tekimala oba oyongerezaako bwongereza. Naye abaana bange baalya bulungi naddala abaalya luutu eyasooka ne baleka emmere ku masuwaani mu budde. Naye ekyo twebaza Katonda nti ekinaddako tujja kukitereza ddala. Naye ate nze wadde oba tebaali oba baali oba baalya bubi, nze omusomo ogwo ngubalira ddala mu musomo ogwali gubadde successful. Gwali mulungi. Kuba nalaba ebintu bye sirabangako. Tuwabangayo omusomo gwonna gye tuzze tusomesa ne tujja ne tutuula wano okuba weebivuddeyo. Amina, nsaba ombuulire ekisenge kye mwalimu. Ekisenge kye twalimu kyatambula bulungi olw'ensonga bingi bye twalaba. Ekyasingayo okuba ekyennaku oba ekyennyamiza abaana bano balina obulwadde bungi, obulwadde bwa kandida, obulwadde obumu obusinga nga buva ku bukyafu. Abaana baffe ne batafuna bujjanjabi bulungi ne bavundira. Toyinza kuba ng'ate tosobola kunaaba kutukula kandida donataba mukwano gwo. Kandida onaabeera mukwano gwo olw'ensonga nawe weegayaaliridde. Abazadde naddala ku baana be twalaba abamu twabayitanga lwa abazadde abaleetanga abaana ne basigalawo n'omugaa wazze n'ani maama waali nti ye jangu n'omugaa maama kino kiri bwe kiti ne bwe kiti tusaba osale ku magezi mu bwangu. Nkubiriza abazadde bonna ku baana nga wamusasulira ssente ez'okumulaga ekyenjawulo omwana yali owokeberako mutwaleko abaana mu malwaliro si bonna naye kale abasinga. Era woba omututte omusawo omusawo n'agamba kale kiri oke kale tukitwale nti kiri ki naye mulimu abangi abeetaaga obuki abeetaaga obuyambi. Abaana balwadde okutuuka ku ngeri nze nali sikirabangako oba okulaba omwana nga muto myaka 12-13 naye nga mu bitundu bye ebyekosifu wakunkumuka obuwunga kitegeeza waba kandida akuze naye nga mwana omulaba muto. Tugende maaso. Abazadde abalala abaana abalala kye batugamba ng'omugamba naye lwaki oli mukyafu okutuuka okulwala mwene embeera mulongo nakyo nali sikirabangako kuba nze nakulira eri mu kyalo naye nga mmanyi nti ekirita esobola okunnyamba nga sikisuubira n'agamba nti nze ekirita empisa buki ne mugakalegika nga muzadde we yakimugambako nti ejirita era namugamba nti naye ddala ejirita webe kuyisa bubi maama wamuyogeddeko naye kale abamu ejirita zitubutula naye gwe wagambako maama wo nabo abaana abo nabo batuwayiriza bawayiriza abazadde naye nga Senga kamalizeo kano kati bino tandike mulimba nange embeera etekisa abaana abo betwalimu abasinga bakisulo bwe tuba tutuuse ku ssomero ebisooka tukeberwa byebyobulamu metroni oyina kino oyina kino nti abaana bo tubawa ebintu ebyo tuli mu holiday ya luwumula lwa mwezi gumu nedda nguno twawumudde ne wiiki bbiri ssatu wiiki bbiri ssatu ddala wakoma ddi okukozesa maama wo bye yakuwa wakoma ddi kale ndaga ku bwa nti ekirese nne bwana nti ejirita yakolaki naye omulembe ate ejirita tezikyabasalanga edda we zaatusalanga tuyina n'obuntu bwe tuziteekamuyes ng'olaba kyanguwa naye nga abaana abaana mulongo abaana bano bawaabidde bazadde baabwe babi bannange mbawaabidde nti omuzadde ogulira omwana sheva n'atagikozesa omuzadde n'ogulira omwana kale nedda kale sheva egaana batubiita mulimi lwanjawulo okwekuuta akangwe bakayita kangwe kale
okwekuuta era nakyo kiri part of mama ku myaka 14 gy'olina 16 egyo emyaka twakula ndaba gy'emyaka giba gyakutandika kweyagala kutambula nga weyagala nga tonyiridde era nagamba abazadde abamu nti omwana embeera mutusizza ku kino yeetaaga kino naye mukwetaaga kino nabagamba nti waliwo ebyanguwa kampani sizimanyi na gye ziva eyo lisa simanyi gyeva ekola katyumbu akatonotono nenene esobola okuyamba omwana kuba n'abaana tegiri tekola ki veti ezo kampani tetuzimanyi tyumbu omwana agikozesa kumpi omwaka muki mulamba tujjewo kino ekyokwekwasa nti egiri tazimpola Senga nyina abaana be bampaawo ne mbaweereza mu kalwaliro akamu omwana omu nze nawulya bulizi kivundu kati okumulaba ndoza bwali bulwadde bwa kandida naye ngattako n'abalala nti mu motoka muleme kugendera mu mwana omu nava mu musomo nga nkooye nga babaweerezaayo madiina yabatwala kaakati nezijjukira kuba Amina naye alina omwana we yali akubiddwa olumbe nga naye amutute mu kliniki abaana baali bakubiddwa ennyimba awo kakati munange ngenda okujjukira nga ngamba kabaana nga ntuuka dokita namusanga waawo yavuma nze nagamba see the mother you look good you look smart siyo kwa bamugamba baana ba mulongo nasanga akantu sinza keerabira kalinga olaba nga training nga bagisazeemu nga ekyuma kakyuma nga kalimu obuuma bulinga buumagalo nga mulimu amazzi ndoza gaddagala yakwata bwati akuuma ako n'akakwasa pamba na tereza omwana nangamba jangu olabe naye nti nze namanyira balwadde bange naye ng'omuntu yenna olina okuwandula amaluso ku ttaka yali akyayogera omusamula nangamba dokita first dok yamuyita na dok era nengamba omwana nga nasoma obwa dokita nja muyita dok dok come and see ng'alina n'omulala gwatadde ewala kuba bali abaana mukaaga kati oli ndoza ye dokita yakonfe yangamba nti omwana oli ye yali kandida n'atajjanjabwa n'avayo ebinyama munda nangamba bwemba sigenda kwongerayo bamutwali bamulongoose nengamba mama we namuwandikira akapapula then bana abanvuma mwalimu obukyafu mwalimu n'ekiyitibwanga rep tetumanyi oba yali rep oba kwali kukiriziganya ng'omwana nawulira bubi nati okwogera oba nti amabwa yandyenyize basadde banange natwala ebivumo byammwe naye mba nenya nti abaana abamu babagamba ti maama nsiyibwa mpisibwa bubi mmwe ne mulowooza nti omwana oyo ava kukola bikyamu kale ne bw'aba yatambudde naawe ogenda mmuleka ayonoonekere ddala nze bwe nali nkuzibwa baŋŋamba ti enkoko zo bw'oba ng'ozisibye mu kiseero tulina ebiseero mwe twateekanga obukoko obuto oba mu kiyumba bw'osanganga ng'edduse nga waliwo eba embwa eyagala kugirya tosobola kugamba nkoko gwe bakulye nakulese mu kiyungu lwaki watoloseemu osooka n'ogoba embwa eyagala okulya enkoko eyo n'osooka n'ogireeta oba naawe oyagala gibonereza n'ogibonereza kale omwana yasobye okusooka naawe omuzadde atosobye ng'omwana wo olowooza bw'ogamba gw'omanyi wakola bino ne bino ani afiirwa ensobi ebbiri zigolola ekirala kye mwasanga mu baana twasanga bajama beekube obutima abaana bakyafu nnyo abaana bajja natusomesa emisomo gy'abasenga abaddemu omuyo yalingamu ng'omuyonjo ng'aleka akagugu kakipamba nakola ene bali ne yakolokota mulungi nnyonnyonnyo n'aleka awan'omutya nmugamba mwanakino anayo ebyennaku bisekerwa naye ng'empale ebikyafu abazadde bafeeyo wadde abaana tebawulira naye abazadde naffe tufeeyo ekirala mulongo ku baana betwalina simanyi lwaki oba nze nkiraba obubi baabo nga batuloopa ndoza ku tv mulaba obakale embeera buli mwana yaloopa obalabye Amina mbalaba abaana abo batuloopera senga abaana abo wakigenderera nnyo nti temwali ku baana bayina ku bupanti bupyapyapya temuli yebadde ngenda kati abaana be banazeegulira yebadde ngendako abazadde bafe
bafeyo. Kupanti obu pia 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 mano. Togula ya beyi kubato jisobola. Niyo tutambulile mkumi za febiri. Ah, zempale nzita konga basi imba lukumi lukumi. Olamenga bulitamu. Omwano mweyo msatu. Bulitamu. Mweyo mtu msatu. Kwa tuwali mubana abasuka ensanvu kuchidana kufebiri. Tuwali mubana kuchukumi. Sala ba mumwana. Alina pale. Temboli. Atecho na kachijukira. Mwana ulaba ngaja. Mwana mwana ebituli. Ngatimu mwana mazoze batia. Ngatema kulu. Ngatema kulu. Ngatema kulu oruoyo. Na emu abasada tusibe mviri. Tusige njala. Tuwa mbale ngoye. Aba anabo tuwa tuwa la masomero ga milioni namba. Feje tuwa kulia tuwa inanga kale nobu chala ntikanuke. Kagenda mubantu. Kati umana omu leso msafide na kasente kukula babuwa imiride. Na yino talaba yamba datia. Choko yogola wangasomera musomero ya mitu wala atano nukwe yongela wangu. Zungu na ye bibulamu byonna ebyo munda bibulamu nabyo ekintu kyo nakajja okujjukira kigamba kimanyi nti tugenda kuza abaana bafenga bayivu nga balungi naye baleme bafuke ebisajja sajja nga tebawasiza gweddala omwana woona amutunuulira nga aganye okuwasa obanga buli amufumbirwa amulekawo mubirabanga ebikyali mubalabanga abakyali abaana abato kano ke kaseera abazadde akonye ku kyetwalaba ne Senga nze namuga ne muga Senga bano be baana afuna oba boyfriend n'atamuddira omwana n'alowooza alina kizibu n'atandika okutambula obulamu bwonnaoyogedde ekyo bazadde bannange mulekeraawo okututumira abaana ebigambo ebinene ebiyinza n'okuleeta obukyayi omwana sikaakubadde ggwe mulongo omutambulidde akubuze Tuyinza kuntumira mwana, mama yagambye tata ayenda nnyo, musalire ku magezi. Mama yagambye nti ayina ebimukozesa ekiro n'ababuka omuliro. Nasunuulira omwana omuto abingamba ne nkwata bbayiro n'olupapula. Ne mugamba muzadde, wandibimpandiikidde oba n'ofuna omuntu n'akuwandiikira. N'otatuma mwana bubaka bwe buti. Omwana obanga alina by'omusomesa kati otumye omwana omugambye genda ogambe mulongo tubonaabona taata byatuleka mu nnyumba taata waaliraba omwana oyo ekifaananyi ki kyagenda okuddamu okutwala eri taata ebyabakulu kyokka nga mmwe mundaba mu misomo gy'abaana buli lunaku ate nga taata tebe kinaaba kitya taata w'abaana era abazadde nze mbadde mbasaba Senga wanje nyabu Abazadde abakyala ffe tusinga okuba nga tetukoze mulimu gwaffe. Era nakyogedde nga ntandika. Nti abazadde abakyala bambi bafeeyo nnyo. Tetukyasobola kuzitwalira kye twandyetisse. Ddala bakole emirimu. Bwe kitunenya watunolo yange nsinga eweddemu. Ekivaamu ssente. Naye. Ng'omwana we weetikeko. Lumwa. Omwana myaka mwenda kumi otandika otya okumutikka ensonga z'abakulu. Za taata we. Oyo mwana mulonge yagamba ekyo kintu nze namutunya ne ngamba. Omwana ono kumyaka namubalaga ekyokkozesa ekyali kimpitiriddeko ekyokkozesa n'engeri gya mutya katitegeeza gwe maama olina okuddayo okunnyonnyola omwana bwe bakukozesa kubanze nagambirawo nti nze nina kawala kange akenkana naye nga ne bwe mugamba nti waloose ki ayogera bya kisiru nalabye jizaasi twalidde emmere twakoze ne muganda naye gwe omwana wano omugamba nti nno okozesa n'ekiseera ekyo tebamanyi kuloota amanyi webagamba ku makya mutulo twange nalabye egundi ng'ajja nga tuwa emmere mutulo twange baba yasabye okusanda aba jizaasi balaba nnyo jizaasizadde mwampitiriddeko ekisooka obukyayi bwe tukuliyetingawo n'abazadde naddala abaawukanye obwo nabwo mubulowoozeeko ensonga zammwe ezaaliwo temuziteeka mu baana ekyo kikolebwa bonna osanga omusajja n'ajjako abaana be n'abeekuliza ng'omusajja omanyi bw'agamba ng'omwana amugambye nti mugenda maama tata twagala kuwumula wa maama musiru tasiga abaana bange obusiru talina magezi omwana oyo taata wange ne bw'onaakola otya oyo omukyala gw'oyina ewaka ne bw'aba amwagala atya ne bw'aba tamujuza azaala ababe agunjula ababe twebaziza byakola naye eyamusindika ayina obuyinza okulaba omwana we okumukuuma ate mulekeraawo abasajja okwogera ebigambo ebinene nga mubigamba abaana ng'abaana abo balina
No tuka no kugamba. Wali wa mwana ya ngambi. Tata weta mufa kwa bichi bichi bichi. Na mugambo zenani. Na ndaguo mkulu. Na mga gwedayo. Kuba mama ya badenga sababasale. Mm. Omukulu ikadikadiani badali musini ya tu. Mm. Na yu kuva COVID wa yaja vichi okusoma. Nibambi nekuko mao. Mm. Na ngamba mchalisho ogela kiseka. Chile nzika chita dene tala busu kumutue. Mm. Chanto ya nekusalamu. Na chinga. Famulongo tata ina habana. Nze tata namusanga kumulimo ne mfukamina ne mubuza. Na ngamba guwa wani. Ne munga manzo wa mama Betty. Na ngamba Betty shi. Betty oni ya ino buguru wa tono tono. Anaye kuno omulembe. Ndiyo mwagumye munne. Kati tunenyani awo. Kwenenya. Kwenenya. Na yefa abazadde fetu batusoko okwenenya. Na fetu yitiridde nyo gamba nti abana b'ennaku zino. Ebintu bino bye twandye tisenga wonaga nti meze eno njetike. Njitwale gye nino jituusa. Njeti kula sinaba kufuluma awo mulyango ne ngamba omwana wa. Nawe meza hiyo jetike. Wetike kwa la. Abazade tugume bizibu bitumenye. Bitumenye. Tugume bizibu bitumenye. Leme kutitirira. Leme kwenye ya bana basebula mbwe bagenda. Banyafe beti. Kwa uweresa abana gwe mama we ya kuweresa wa. Mm. Oina abana babiri bakule miyo kulabirira. Mama we ya bazala muenda. Mwena na abakusa. Tewali wadogo ya jakuluja na muomu. Na muomu. Kwa uweresa abana. Mwina nenjogere gama. Mwuru umla lugweko. Tubawone mugenda ku masomero banange kicyamu mwebale banange abazadde nyongero okugamba abazadde abasanga abana babasajja eddagala mama bwe tulibawa abana batuwa amawulire nga mama mute eddagala yalisudde namuwamu eddagala kubanga yalirabanga lyakukyalira nsiko n'ali mujjako n'obuzo omwana omukyala yo tayina baana tinaye abalina baba bera baba era baba bikola bulungi naye ono yali mujjako abakyala Bambi mfeyo. Mwenye baguwa jena soma umana ya nyamba ya kulida wa senga. Manyanti biyokola katonda agenda bisa sulida mubana. Mwenye chusunye na mjia kochi. Mwenye mugamba antinyino mzibu nga ngamba tusave nyo. Nga siganye mulongo ndi mukirize la nsaba. Na ya baba bewe bajanga baino obuzibu. Nga naba munabi masanda na teka kolu goye na agenda nabana. Nzenga tampele kiranga kwa baka le mchachi. Obaku muziki tijibabe la balaze. Nzenga tantuala. Nzenga. Angamba bugambi tofayo jakudaye encha kakana odeyo. Na inze ndabye kabana betukuza nga siba fe ne batukolera na abafe bibatatukoledde. Ekyo kubiri. Bwotakuze lwaki weyisako. Bwotakuze mugambire wo. Mugizo yo sijja mulira. Atera kazi mwe mupretendinga. Taina cha jakunenya kuba wachiganira. Ajja kunyiga abo bayomera wo nga taina birala bizimbiddwa. Era wali bazale bali nga bagamba olino tabagala. Ng'obuyambi abawera okugamba nabo bakula bali. Bera n'abaana bera nungi. Nze siga bana mwana. Yete tulowooza nti abatagaba baana bali bulungi nnyo. Abazadde abasajja babaloopye. Bwe mba mujja abaana bamwe ku ssomero mulina abantu be musenkana mu makubo omwo. Omwana n'asumagirira mu mmotoka. N'ayayuya. N'alaba by'atalina kulaba. N'omupaakingiramu n'oyingiramu nnyumba n'endabirwamu abaana baffe. Maama mulongo kankuyambe kankyogere nnyinzo kyerabira. Kannyinzo kyerabira. Tunenya abaana tebawulira tebakola batya. Naye omuzadde okwanya omwana yenkana n'omwana wo. Omunenye kusobera muni mmotoka emu omwana oyo n'omugaana otya okwenda naye ofaaki ngakimanyi bulungi ne mama gyali ewaka mama gyali olaba omwana kwamugamba toyogera bwe omutawanya omutwe ebbanga lyonna anti amuyigirizza okulimba olaba ate ye bwali mulumba bwabuli mulimba nga gyayo omugo naye oyinza okuyimirira naye labidde nti yatandika osisitimu eyo bino bye twagala babagambeko ky'omwana mugambeko akole ensobi zino na zino nze kale mfunye omulenzi mukwanyi nonyo omwana nga kusomero nedde nziriri mu motoka namugamba atanti mwana wange enoka tokwana muwaloyo obalekera obwenzi olwo nawe omwana okuzibira ebyama byo nawe ino mulekanga nakola ebibye tata wunja munyonyola tofaayo mama wunja munyonyola kwabula omwana nadda tegemu wa munne Naye nga tata ofaaki ddala. Naye nze bannange kati mama ofaaki. Kati mama ofaaki. Bwotu so kuzaala. Nedda kale obikoze by'okoze. Heri gye mubeera. Kolere eyo. Gye mbeera. Kolere eyo. Naye wano nono omwana ku ssomero. Ate bambi n'abaana. Lwaki oba omulaga ekifaananyi ekyo. Mulongo n'abaana. Abaana obwo obulwadde bw'obalaba nabo. Baagadde ebisajja ebikulu. Ebirwadde. Ne bibasiga obulwadde. Lwa mutwalo ogu. Gumu.
Era omubuuza. N'agamba kintu kyange kimpaayo ku ssente. Naye nga obulwadde bwamusiize, omutwalo gwamuwadde. Tegugenda kuponya. Namu abaana abalenzi kubanga abaana bange kye nabalamu batya nnyo mbuto zokka. Mm. Nabasomesa ne mbagamba ne mbasomera ne saako ya sirimu bwetambula. Gwe naawe omulenzi atagenda kufuna lubuto. Ofunye obuvunaanyizibwa obutali bwa myaka gyo. Mm. Gwolowooza onaatuula mu kibiina ng'omuwala agenda kugamba nti omwana gwe bwanzaalamu ali bw'ati. Obulwadde bw'ofunye wadde tofunye lubuto lulabibwako. Mm. Obumanyi gye bugenda okukoma. Olowooza ani agala okufumbirwa omusajja azaddeko otuuke okuwasa ng'olina abaana n'obuvunaanyizibwa. Mm. Ani agambye nti olunamala okusoma ng'ofunirawo omulimu. Ngeri otandise okubeera taata atali wa buvunaanyizibwa. Kituufu. Gwe mujja kulowooza mbu gwe olw'okuba tofuna lubuto tewali akugambako naye nze simanyi bwe tugenda kukola abaana bano abaana. Ffe nnyini abazadde tusooke tweddeko. Empisa ze tweyisa. Zeziritedde abaana bafo. Ono abaana okweyagala. Amina abaana okweyagala. Nze pati saagala gisomesa. Naye ate nga bagikola nnyo. Kati tugenda kola tutya? Nze kye ndowoozaamu tetuddamu kwesiga baana baffe wadde baawamu. Tetufaayo oba waffe tannatandika naye twawula ebisenge by'abawala. Anti era omuzadde agenda kugamba nti nina Peter ow'emyaka 17 ne John ow'15 ne Harriet ow'12 tuli mu luumu emu nga ne maama wange Masaka yafa. Sina gye ngenda batwala mulongo abaana bange mbawaani. Kati okkiriza babakozese? Tetukkiriza nsonga eyo naye abaana bano bennyini abamu batulaba bakimanyi nti nno tewali kye bapapa. Mm. Tewali kye bapapa bagumiikirize beekwase Katonda. Ekiseera kijja tuuka nga tokyagaanibwa. Anti Amina olumu n'ekisa kugwa omuzadde. Beekwase Katonda nga naffe. Webale nnyo. Tulongoosa. Naawe byokola. Omanyi nti n'abaana bano mulimu abaana bangamba mbu simanya bo bali honi, simanya biki. That's no sense. Mm. Naye ng'omwana ono ayina byalabye taata oba maama akola. Mm. Ebimuletera obwongo bwe okulowooza ku bintu ebyo. Mm. Weka nnyini Amina n'omwami wo mubadde muyina firimu gye mulaba amasannyalaze ne gagenda. Mm. Deke eremeddemu. Mm. Ku makyokedde ogenze ku mulimu. Mm. Omwana kwatandikira. Mm. Kuba alina okuteekamu naye iye. Mm. Wallahi tewali mwana asobola kugisikamu. Kuba tewali amulaba. Mm. Agiraba n'agimalayo n'ayiga byayize. Kale abaana bano naffe obwongo bwaffe tubu. Kintu ekyo eky'okuyigiriza abaana ebintu ebyo. Nyumirwa firimu. Naye omanyi kye nasaddaaka. Kasita nalaba nti awezezza emyaka 10. Nakwata ebiyitamu okulaga firimu. Ndeke. N'embigaba. Kati TV kw'ebiri. Numwa. Mulongo TV kw'ebiri tulina okuba ne control ku baana baffe ku TV ze balaba. Nze nina channel ze manyi zino zino ze nsasula. Era ez'ebbiri esatu we zisukkaawo bakimanyi nti ku TV ebiriko ebirala bira tekuli eragana egyo. Nina kye nali mitinga ne neefiriza firimu. Maama ate simu. Essimu eyo yange. Nze yange. Batukuzisa essimu. Basomereko waka. Omusomesa namugamba. Era waka. Ati Amina oyo wo tuli ku kiri jeno. Era waka ne ku ssaawa eno mbadde ndi wano nzija. Kakwali nga bamuweereza. Wali wazze. Era nva mu divertinga ku ssimu y'abantu. Anti era tugenda kukozesa loko. Kakati waliwo YouTube gina emikutu gya social media. Mm. Tegiriiko parental guidance. Tekuli kugamba nti waliwo. Ogenda ku locking nti wano mwana tayo. Webale nnyo. Wanji? Egisinga tekuli. Labayo katika nkugereze. Nasobola okuteekamu muno mu YouTube nti mulongo Babirye Sarah. Mba mazeyo programu zange nenda beziri wansi. Ng'omwana wange tasobola kuziraba. Mm. Nze simu yange nali kachino kanche yogerereze kenyini. Ateze gana maso baga aba kigala aba kichamu ebisere ebisinga. Uwebale nyo. Taga yita kuchichamu. Nze bichamu omutima gwange guli nabwe bitundu. So amaso. Senga, simu yange najua wanga abana ni bala ikinga programu zange ku YouTube. Mm. Na yengo olu. Olu jimala yo anonye programu endala jala ikinga. Oina neiba goino yitako. Ng'ebiddako wano ku YouTube kati gwangamye nti ayina parental guidance. Omwana bw'aba yajinyigamu ki ekigenda okundaga nti yajinyizeemu n'abo. Abaana abo batusinga ate n'amasimu ago. Bazitusinga. Tetulina kye tugamanyiiko ku bo. Ekyo bwe kiri. Tetulina kye tugamanyiiko ku bo. Oteekamu lookoyo n'ateekamu eyiye n'olowooza teyiye. Nakusaawa eno osobola okukulaga nze nga yenna alaba teekamu nti mulongo Babirye Sarah. Sikulokirirengo dda wansi.
wali wawe ebintu ebirala ebiddawo omwana otayinza nakubira nawadde n'akamuyanjukira omulekedde essimu ogenze muwina okunoonya ssente ogenze okusuubula ennyaanya nekusaawa eno tuli wano otaogimulekako ng'alina waaka anti alina okuddayo naye ku ssomero kati baddayo mmaani alyokanoonya byayagala yoba waakawa okumasimu ate yajja atya waliwo nze omukulu muzigula ali mu myaka nga 22 namuwa essimu ali ku university kati ali ku WhatsApp kubanga olumu bamwogera ebintu ntu ebirala n'ateekako last scene ze nga toziraba neno mu profile banajuwa na Isaac oyo nga yambulooking asimanya no ku status nzenno simanyi kati nze mbundo nga yateeka ku status endala nze nange ndaba byange manyo omwana wange mugongo olunaku lumu nkebera airtime nga sirina neyo azike simu eki endala mmalokuba kati nsika ze simu oyo omuntu gwe nali nnyina maama nga ye status eziri ku simu y'omwana wange endala nange omuzadde zenaa eyo sintu tulina kyetugitegeerako teri muzadde alina kyotegeerako naye omwana wa P5 akwata simu eyo n'ogamba kino kitalo naye kuwoomulabira nga avudde wana zenga eri bamusembera nga yeeyongera ate okusirikira mu ntebe oludda olumu neyewetamu ogaana yasirikiridde mu ntebe awo yalabaki era ogenda okulaba abakusinga byebirimu oli ku Star TV program kooti wadde ogamba ki Amina tusoke sebenna tulina kwesabira simanyi namujinga mungi ekyo kyajja kiringa kirwadde mulimu ekyayingira kyetutamanyi wetugenda kikola ki waliwo nyina ekintu kyenzijukidde galiwo kansala yali asomesa bwe nava ku stage jajja n'ababuuza mu abaana bwe mba muva ku ssomero mumanyi okuyimba tuze fa abasomi tuze mutwerinde tuze n'ababuuza bannyabo ne bassebo muba mugenda kukola ki abalenzi kumenya mayumba abawala mugenda kukola kiki naye awo nedda abazadde tetulina musango naye akayimba fe twakabayigiriza Amina olerezaamu ku bazadde bannange mbabuulire abaana bano obalaba bannaki mulemeddwa n'okumanya ennaku yaabwe abaana otula naye n'omubuulirira wenkolerereza omuzadde omwana n'atuuka ku ssomero n'asangayo munne eyava emuyenge eyava emunyonyo weekakabi omutadde mu ssomero afune education mbu afune mikwano gye mbu afune baalinyumya nabo omwana owuwo ow'obunaku neyeerabira nti muva mu kimombasa bwayise oba kasokoso n'atuuka ku ssomero yatalya kawunga kyokkeeka ke musiibako banaye n'ebyo ffe tubibayigiriza eka tuli akawunga ku ssomero n'akekinnalabwatagambwaana abeekweka abazadde baabwe ku vidi ne lutuuka ng'abaana bawummudde balina okudda eka nibamugamba naaka tugende eka nagamba nze mbeera nammwe n'akusuubiza n'emmotoka bwegenda omunona naye ng'alinda mu ggwe ku ssomero yeesobolole bwomu era alinnya etakisi akulage nti ye wa kilaasi teyagenze nammwe bannange n'ekyo bazadde bannaffe ffe tubiyigiriza abaana ekyo kiba kigenze walaabo nsuubira abamu tebannaddayoka bannange mutusaasire mumanye ennaku yammwe ffe kyetubawa tugenda kibalekera nze ntera nnyo okugamba muwala wange nti nze njagala nkusomese ofune ebirungi tompa gwobeere bulungi tompa siina kyenkubanja naye ggwe njagala obeere bulungi bannange muli bato bangamba nyinawe nababuliza ekibuuzo why do you go to school kale nga mbabuuza lwaki mugenda ku ssomero ne bangamba mbu tusoma mama nga abeere bulungi tusoma tulabirire bazadde baffe ojjukira Amina tusoma tuba mama wange ssente zimutawaanya nabagamba temusomera ffe nga tonnaba nakumpeereza sukaali ekabale bugonzi ogenda kusooka muteeka mu maka ago lwaki osoma nga weesomera gwe obulamu bwo naye abaana mulimba kubanga ne bwemba siprovidingi dde byokozesa nga nsobodde okusasulira school fees mu ssomero lyo eryebbeeyi mbansakurifayisinze nnyo awo mwandibadde mutuwulira mwandibadde mutwagala mwandibadde ogamba
omuzadde n'atoba ku ssaawa ya leero buli omulya ekonomi lwafuuse luyimba lwaki naye gwe n'afuba n'akuzza ku ssomero gye ni n'otuuka ku ssomero n'otandika ku gurupu ege y'abasomesa tata kimbo wawulidde ekigambo ekonomi bwakiyita nali mwagala yo nga ndimugundi musanga nnyo ku status ya ssuubi tata kimbo bakwata essimu za tekino nalina obugambo bwasembyayoawo tolina mwopostinga ekonomi Ekonomi ya fosa ekonomi ni omuzadde n'alwa nakali na waguza loni tuziria musome netwe buli mwaka manje kitegezo omuzadde buli mwaka nti abera mu banja gosome omwaka nekugwako nga tayina lugoye rupya na tulanga lo yagendera mu okuzike wawe ruli nga lwayina okuddamu ne mutuka kusomero ne mukinala obudde mwe mumalanga mukwata gurupu z'abaana abakola emize emibi kusomero lwaki temumalanga mukwata gurupu ezirivaizinga bannange n'oddanga atlisi omuzadde omuzizzaamu amaanyi amazina bw'oba owulira oyagala obulamu obulungi katukolerera obulamu obulungi abo abaana boolaba bakwata ennyimba ezitalina kukwatibwa naye mugambe nti nnyimbiraamu nti saba olwa haluna mubiru olwasaba nnyimbiraamu katonda lwaki obeera n'ennyimba kikumi mu mutwe ez'omulembe guno n'ebitabo byaina vasi ya Qurani oba ya Bayibo yaddemu yadde zabbuli abiri mu bannange mutunulangako mu bitabo by'abaana ogenda kubikulisa banga kijjudde ennyimba n'obumuli n'obumuli nga abiyimba aluwandika n'alumalayo oba bazikoppawa bannange nga bwe baluyimba lwonna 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 nabuno buno buno simanyi twakoze tutya simanyi zamulidde mubengoma bikizakozitya alikostativi program koti yamaka omulongo Babirye Sarah gemanya gange nyongero kubuzaako nekwebaza emirimu gyonna gyokola mama mulongo mwebale kuweereza naye ekyabaana tetumanyi kuba abaana bange bennyini abaana bayina empisa embi ababe bennyini ono n'agamba nti mulongo gyebaleko nnyabo omukwano mpulira ntidde nnyo ku kyabaana baffe ekyokweganza ekyo kyo I'm sorry naye ninga omutiitiizimu kukyogerako ono agambye mulongo bale kuweereza ensonga z'abazadde tufeeyo nnyo ku baana baffe nze neighbor wange tayagala kugamba ku mwana we nange namugaana okuzannya n'abange nakola bubi ndi kisaasi ono agambye nti hahaha mulongo oyogedde kojja kimbo wanaawe omulaba mulaba buntu bwe bunsanyusa n'akamulaba omulundi ogugu nga tayomba naye nose nga tamumanyi ndowooza wakomedi abeera ku ssimu wakomedi ayina enkofiira olunaku lwe nali mulabye nga yeewombese baali bamusibye mu kkomera nga bamuleetedde emmere nga manna toddamu n'oyomba naye yamaliriza atabise naye big up ku baana abo naye nze mbalaba lumu olumu mama mulongo eddiini yaggwawo mu maka gaffe amaka agalimu eddiini tekasobola kutuuka ku ekyo mama maaka mu nnyendo era nga twasomesa nti mukutya mukama amagezi mwe gasookera senga sooka okilarifayingewaawo sooka otuweemu omwana ne Bayibuli egamba kekereza omuggo oyonoona omwana bazadde bannange mbadde mbasaba bino byonna bye twogera kusaba kola kutya fuuka ekyokulabirako eri abaana wadde nga tebawulira nga maama asoose bwagambye nti abaana bange bampisa mbi ateekewo okusaba okw'empaka bonna abakuŋŋaanye yegayirire katonda abaana abo mukama ayinza okusasa ono agambye mulongo thanks for the show this is Katanza from Sibukunja n'agamba twagala nnyo n'agambye mulongo me I have a boyfriend what can I do to leave him tataddeeko myaka agambye akola atya okuleka omulenzi oyo mwana wange ojja kuba ng'onkubirako ya n'obwongo okubwozaamu kuliko ebimesejenakumaliriranakwewaayo mulongo okutubuulirira ffe abafumbo tukola tutya olina kujja misomo gy'abakulu mulongo thanks for teaching our kids ono n'agamba mama twesiimye nnyo naye tusabayo omusomo gw'abaana omulala ndowooza tufune ku ssimu naye nga tetunnaba kufuna ku ssimu saba okujjukiza nti kurubu eri eno yonna wano n'abalala ffenna tulina omusomo gw'abakulu emisomo gy'abakulu giri enafo gy'emisomo gy'abakulu gy'emisomo egy'okusumululwa gye giggalawo omwaka ku lw'omukaago olujja ng'ennaku z'omwezi kkumi tugenda kubeera kanyanya
kuchisawe chekisi, kuchisawe wa matovu. Nge nakuzo mwezi kumina musanvu, lujia kubalu wa mukaga, tugenda kuwela wakiso. Wakisawe chisawe bachiita kuchoku gombolola. Nge nakuzo mwezi abiri munya, tudaye mukono kuchenta awo, lujia kubalu wa mukaga bachiita lekesa gadenzi. Then omusomo gugala wa mwaka, lujia kubalu wonga lumu, kuluwa mukaga, omwezi ogwe kumi, mukisawe chengera, mukisawe cha samiti. Buli omu kozesa oluguudo olw'olukwanguyira, buli omu noonya ssente ng'obudde bukyali, ekonome naye akasente kafisse, tujja kusomesa nnyo ku kugunjula abaana n'ebitasoboka kuyitibwa ku mpewo nga tubyogerera mu misomo gyaffe olw'okwongera okutegeera obulungi ensonga lwaki emisomo gy'abantu bakulu. Akabaani, okusumululwa, okusaba, byonna tujja kuba nabyo. Saba okufuna essimu emu bbiri ssatu. Tugalewo show ya fe, tubebaza byonna okwerekereza. SMS nyingi naye tujja baddamu ku radio. Hello. Wanji sebo. Mulongo jebaliko. Nkale tata nawe jebaliko sebo. Yamanya bidi wachaji duwa ni chiguri. Yes sebo. Mama le kuli liza sebo. Misi mama amana. Mesebo. Mene taki kuzinda mulongo. Akozatia? Akozatia. Kumbi ya luandi ya mumajisa. Suli ya bulungi. Sabo kendeze ku TV yo sebo tusobolo kuuliziganya. Nsaba buli muntu akuba osoko kendeza ku TV osobola okuwuliziganya masimu ago kugaba mazibu ne ku radio eri sikolagana nago nnyo wanji nyabo mulongo babiri mukwano webale kuweereza webale kuwuliriza n'okulaba stati bane mwebale nnyo musomo gw'abaana ye nyabo mwebale nafa abali wano tutudde tulimu okubalaba amina mwebale kwerekereza bane mwebale bange kuweereza n'omusomo gw'ekyengera tujja kujja amina nge nakuzomwezi rumu kusamiti ekyengera amanya tufune ndozo mukubi omu tubenga tubasibula ate programu ziddako zigende maaso ndoza mutabani wange musudani yaddako mulabi awo nga ayitawo nga yetegese bulungi twetondolwa kadile mu programu ye na ye buli kimu kijja kutambula bulungi nabale kuwuliriza n'okulaba sebo ono nsaba bulungi ebulere yes sebo mulongo osomesa bulungi nnyo ate oyogera bulungi ebintu ebirimu amagezi naye yanziza naye yanzege sebo mwebale okulaba n'okwerekereza obudde nkugambye era tuzakwebaka nga tetunnakulabako amiina mwebale okutulaba nsaba bulungi ebulere akali sebo tetugenda kusukawaawo amina mudakiika emu bbiri kowulidde ketwerabidde of course tebisobola kuggwayo mulongo nze kentanda yange kebeere ku baana abazadde naye yange gibasibirire ddala okubanga mufubye munoonyeza bannange tubagamba nti okusoma mwesomera mwe musome mutikirwe mufune ssente nawe mutatuwa oluzungu mwe mulwogera mwe mutambula musomera ffe kati tusaba kale we mba mutusomera kale mufeyo ffe twagala buwanguzi mutuuka ku ssomero obudde mwe mumalanga mwekwata ne gurupu ezitali akawunga mu bumalenga musobola okwekwata ne musaba ne mu revisinga lwaki gw'oyo omwana omugezi amanyi math tabeera mukwano gwo ne mukwasaganya ekyo okusinga okumala obudde mwekwata gurupu mwe mufuna makisi ntono ne mwefula babulabe ne musiba ebiwato waggulu ne mutagambwako mwe mulowooza nti mwe munagenda ku zituwa ne batusaba tuwa ne mugenda mu seminar secondary mugamba seminar ne mugenda mu zi seminar ne mudda mu fujjo ne sente zaffe mwe mukole fujjo ne muleka abazadde ng'emitima gitweraliikiridde tusaba mwekwase Katonda ku masomero ate namwe mutusabire nga mutuuseeyo naffe embeera gye tuyitamu okutambula okubanoonyeza obulamu mwe mu bubeemu bannange tuyita mu bingi ekyokubiri nze omwana okumala obudde ng'onnimba njagala oŋŋambe ekituufu nkambuwala emirundi ena onzijukize nti maama okambuwadde emirundi ena naye kye nnaggamba luli siru kye njagala bakyagala
tukambuwala olwe ensonga ezimu embere tuyitirako nafe embere tuyitirako olwe ate ekyokubiri n'omwana omulungi awulira omuzadde akola omuzadde kyagala tebamukambuwalira nammwe mwetereze nga abaana wadde naffe tuli bakambwe naye omwana awulira maama omwana agamba nti maama kati tugenda kusaba maama kulikayo olunaku lutambudde lutya munnange maama nno nsaba okukujjukiza bwe nali nva ku ssomero bangamba kino maama oba mukama anaakuwa ssente bannange oyo omwana tebamuboggolera omuzadde akambuwalira omwana oyo atafaayo lw'ojja ng'oyagala omutwalo ku maama lw'oyimira n'ogamba maama nze nagambye enjagala y'omutwalo olina kyomwagala bannange nedda si bwe kiba omwana omulungi azimba maama ne maama n'azimba ki omwana mbaagaliza nze ebirungi byokka mwebala okutulaba bannyabo bazadde bannange nze kansibule bazadde bannange amina asibiridde entanda baana nze nange kansibire bazadde bannange bannange abazadde abaana twabazaala abaana baffe era buvunaanyizibwa bwaffe ffe tufube tukole ebyo ebitugwanidde okukola katonda alisalawo n'alaba oba omuzadde yali omugayaavu oba omwana gwe omuzadde kola paati yo tebukoowa mugende mu maaso sikangabula bannange abazadde mukendeeza obukambwe abaana tubakoleko omukwano waliwo ebimu bwe mba nsomesa ngenda ne mbagamba nti abaana bano tubakwane tubakoleko omukwano okusinziira ku myaka gyabwe omwana aleme ggwa mu kizibu bazadde bannange abaana bamu bagenda ne mu nsonga nga temumanyi n'asirikira ddala n'atayogera kubanga oli mukambwe tewamukolako mukwano so ng'omanyi omwana agenda mu nsonga agendamu mu myaka emeka awo okola naye omukwano mubuulire tuula naye omubuulire kiki omuntu kyasaanidde okukola ng'agenze mu nsonga mbeegayiridde bamaama mutwale obuvunaanyizibwa bwammwe abaana abo bwe busika bwaffe toyagala musika we akuddira mu bigere tetufaayo ku sukaali sukaali tusobola omwegulira naye omuntu anaakuddira mu bigere abenga ayogerwako tuleke omukululo twetikka emigugu gyaffeera abazadde abakyala ensonga zaffe zibenga zaffe za mu kisenge oleme eggamba abaana taata bwe yakola ettwe bwababonyaabonya bwakola atya oyo eyagejja ebigere ye taata w'abaana abo mpozi kyensaba abaana bange basobodde okulaba olwaleero n'abazadde bebananyonyola n'abanaala ba puroguraamu eno ku YouTube n'abagiraba olwaleero saba okutegeeza nti omwana buli lw'oyogera obuzibu obukutuuseeko ng'obudde bukyali tulina kye tutaasa kubanga bw'oyogera ne bweba rape tuyinza okutaasako ku bulwadde ne tupreventingako gy'okoma okukikweka ojja genda okukireeta nga tetukyalina kye tutaasa ate toyina ky'ogenda kweka forever kijja kuleeta outcomes zaakyo obulwadde bujja kutuuka bukulume nga singa wayogera nziramu okugamba omwana ow'obuwala nga bulijjo senno ku mutwe akwata ku mubiri gwe atasaanidde beera n'obuvumu obugamba nti nedda tonkwatako nonti kwesesa beera omubiri gwo guwa ekitiibwa ekintu kyonna ekikutte ku mubiri gwe kigambe mulongo ba maama tosobodde mugamba n'enziramu n'okugamba abaana bange ab'obuwala abalaba olwaleero abatajja mu musomo tukyuse ennyambala yaffe ennyambala y'abaana ab'obuwala etugamba bingi gwe kennyini ogenda kuŋŋamba nti maama ababooda abantawanyiza nga mpitawo naye ng'olugoye lw'oyambadde baluyita boys follow me gwe kennyini ng'olinga ayina by'oyagala okutegeeza omuntu omulala bw'obanenyako mami nabadde ennyambadde byange weyambadde bibyo naye atewaze mu public nange maama wammwe nnyina lw'ennyambala engoye endala naye nga nzambalira gye nsaanidde abasomesa bantu ng'abantu abalala be muleke ebweru baba sediusinga omusomesa musajja oyo gw'olaba mu kkubo eno ng'oli mu holiday kati kitwale nti ye musomesa ne mwana munno omulenzi n'olwekyo ebirala byonna n'ebisingawo tujja kwongera obisomesa abazadde mu musomo gw'abakulu tujja kuba tubirambika bulungi nnyo mukkirize tubasiibulire wano mikwano gyaffe mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde saba mukama katonda akibabalire bye tusomeseza mu bikwate tugate obwongo tukuze abaana baffe ku lwa katonda n'ensi yaffe musule bulungi.